Okay, oli ku Ugandan Lifestyle YouTube channel ko tusinga gana. Weba lenye okubanga otugobera mikono jange. Tuli wana ku Disney nomchala Darren owa Disney Kids Park abawali Dada TV. Yeba liko tata. Gale sebo. Oli oda sebo wange. Kuli le sanyu lya manyi nyo. Yes sebo. Management ya Disney mchala yes, Darren atuwadde. Yes sebo. Sikuli ni gagadde. Yes sebo. Kwe tugenda ku okiringirango omwana nga ali mu interview. Yes sebo. Mm. Okay. Omchalo no mbayo ka kigambo kimusho omugaba nga gwe. Ye yanzuza nyo nyabo. Omutima omugabi. Na buli kimu kyokoledde omwana tukisiimye nnyo webale nnyo webalire ddala. Tukyali ku Ugandan Lifestyle. Lwini mama wano, mama oli otya? Ndi ssebo. Lambo gamba ki? Lambo lungi. Kivyo oli olw'okuba nga bakikuwadde mami ono? Kulira essanyu ly'amaanyi. Era nebaza nnyo Madamu Darren. Yebale nnyo webalire ddala omutima omugabi. Mukama abongere omukisa. Mami Darren, kigambo kimu ky'ogamba omwami ono n'omukyala ono? It's Gambo Chemba Gamba. Daddy fresh. Ne mami fresh. Mukama ine songa rwati. Ba bazara fresh. Chemba saba chiri chintu chimu. Nti bakirizo omwana ono ateba mu supporting. Okulaba nti dream ye air talent eno. Eyongera mu maaso. Tata fresh. Nkwebaza. Ne mama fresh. Olw'okujja. Buli wamu wabeera babaddewo bambi. Era tusaba kino kibe kyeyongereyo mu maaso mukama abawe omukisa. Bebabolengeddeyo famire eno gye bawadde TV z'ebbiri ng'omukyala asazeobambi akwadege nabo okyali ku Ugandan Lifestyle mbeere bulungi.